Leero ku Lugonvu'S Show. Mundaba wanumula bakavubuka kato wadde ndi kasajja kakulu. Naye kya mugenda kuba temundaba. Ekibuuzo kyennyini nkyanga siri wano ngenda kubaawa. Ekibuuzo kyennyini nkyanga soogera nammwe ngenda kuba njogera n'abaani. Time egenda kutuuka nga sigama ntandikawo faamu y'embizi wabula nga nkulambuza faamu y'embizi gye ntandiseewo. Time egenda kutuuka nga sigama nti bannange ke kaseera tufuneko obuyumba bwaffe nga nkulambuza ennyumba gye nzimbye ekijja kuba kiswaza okubagamba nti banaye tuve mu bupangisa ate nga nze mbulemeddemu. Tetuyinaayo nkya. Olunaku lw'okoze lwe lw'oyina mu bulamu. Sente z'oyina mu nsawo z'ezo z'olina. Sente z'oyina ku akawunti z'ezo z'olina. Tolinda ndala togenda kuzifuna. Tomanyi! Era abasinga ekituleetera obuzibu kwe kulowooza nti waliwo sente zaffe ez'enkya. Abasinga ekituleetera okuva ku mirimu nga tetwetegese kwe kulowooza nti kontrakiti yaffe banaagizza obujja enkya. Contract joina togenda jimala kubala nti lw'okoze lw'olina. Toyina mwezi gwa mukaaga tomanyi nti onaagutuusa olina gwa kutaano guno. Ogwokutaano kiki kye tugukunguddemu ky'ogukunguddemu kinawe kisobola okutambuza. Mu bulamu ne bw'oliba ng'oguze kakopo kagule. Gezaako olemererwe. Okusinga okulemererwa okugezaako. Byonna nga biganye noonyayo ke weefunza pa! Yes, tetuyina nkya. Sente z'oyina zeezo ezizo z'oba opulaningira mu kaseera ako. Olunaku lw'okeesiza ebigambo bino bye njogedde bye byange. Simanyi oba enkya naayogera. Omusajja yabadde akomawo Uganda baamusiibudde bulungi n'akwira n'omukyala nti nzija yafiiridde ku nnyonyi. Temwamulabye? Yafiiridde ku nnyonyi. Ebigambo bye njogedde bye byange era temwewuunyanga nga babagambye nti Lugonvu agenze agenze. Ky'ova olaba buli kye nkola nkikola mmanyi enkya siriiwo. Ge mazima. Lindirira.